Wabukeredde ku machange ekizimbe kyonna ekya mini price kigaddwa era nga tekuli musuubuzi n'omu alabiddwako nga guddewo edduuka okukola. Bano basoose mu lukungaana mwe bategeereza nti ekizimbe kino kyagulwa Drake Lubega okuva ku mugagga Ssebalamu nga Drake olwakiguze n'akyusa buli kimu n'atandika okubanyigiriza. Mubeere bumu bano abasajja abakozesa chance y'okugandi ffe tuli batiitizi buli omu agamba bajja kungoba muduuka wano siwe wasookera ojja kgenda awolala ate bwe tubeera ekimu kati Drake anaakwata mu bena n'abagoba wano eriyo omuntu asobola kkola ngotasobola mwezi gwotanabakola tebugamba ntisasole gwobadde gwokozemu olwedde naye nesisalo tetuteekayo mu makati g'omwezi tosobola kuddira te zosebinza wakondo nogenda okulyako ate okajjewo okasulemu obwentu gwosigale muli mu bbanga ati zennaku z'okwezi andibadde nga 2 oba nga 18 Mr. Drake jebuvuddeko awo yatuongeza ku Parise buli dduuka n'atuongeza miliyoni 2 era ekyakoze kyekimu bwe yamaze okugula ekizimbe kya mini price n'ayongeza 60% buli dduuka n'ayongeza n'amasanyalaze 200% ng'omuntu abadde asasula emitwalo 10 yamutadde ku 300 kuli ku kwaliseero omuntu abadde asasula emitwalo 19 yamutadde ku 80 waliwo omu yabadde asasula emitwalo 28 yamutadde ku miliyoni emu emitwalo 215 mu 6 bongerako nti takumye kubongeza sente za bapangisa zokka wabula atandise n'okwongeramu emidaala mu maduuka gaabwe ate nga tababuulidde kigenda mu maaso nga kati batya nti essaawa yonna ebintu byabwe byandibbibwa. Bano bagambye nti siba kugula maduuka gaabwe okutuusa nga Drake avuddeyo n'atangaza ku nsonga lwaki tayagala kubasisinkana ate nga bongeza sente nga tasoose kubeebuuzaako. Bategeeza nti bakooye n'okubasolooza sente za ttooyi ate nga buli nannyini kizimbe n'okuwa abapangisa b'ettooyi naye bo babasasuza ttooyi ku kizimbe kyennyini kye bapangisizaako. Bagambye nti sente ze basasula ku masannyalaze bw'ozigatta zivaamu obukadde 2 ate nga bwe bagenda mu mmeme basanga ng'amasannyalaze gaabwe galiko obukadde 10 bwokka. N'eri gavumenti yennyina yesirise Mr. wa Trade Mama Mary yakyambadde Betty Kamya Executive Director munnabikwatibwako ku nsonga omusuubuzi e Kampala gwe mutima gw'ekibuga. Oba mukyali ku busaanyi eyo obusaanyi obuli e Kampala wa balandlodi ate balandlodi e Kampala si bangi onadduka ku kizimbe kino era amateeka ojja kasanga kukirala. So ekisinga okusalibwa entotto oba engeri yonna basuubuzi kutuula na balandlodi balandlodi kukaanya na basuubuzi bagamba siba kugula kizimbe kino okutuusanga bamaze okwogera ne Drake Lubega okuzza embeera mu nteeko. David Ssekayombya, Nantale Robinah ne Luswata Allan be bakusakidde eggulire lino Crab Kedde TV.